abaana abakuba amasimu manyi saagala kumala gakwata busimusimu bunongi manyi nabo bakuteemula omutima. Ono alabika maama Nalukwata ono ndowooza ayagala gende wati mu nnyigi naze n'ebibiina bannaye ennaku zisina na ssente. Alo ono Nalukenge wabula bannaaye omaze nawe ennyula. Kati esimu onkubira yaki nga wadduse buddusi kiki kyowale tosobola kuŋŋamba osooka otoloka ogende ate tovudde ku ekyo n'otwala ne Nakakande wabadde otwala waaki ye yakugamba oddukeyo wabbaawo lwaki tuwamuleseewo gwe n'ogenda wekka? Wuliriza kye nkugamba lwaki tuwagenze wekka? Ate bw'obodde wa Nakaka ewabbaawo ne Nakakande kikwetaagisa mutwala. Ate mwana gwe bannaaye oba mbuyite bujozi oba mbuyise kunyooma. Kwegamba wako obadde ng'agamba nti tubalyako emmere obadde mukomera. Nze tolina kyombuulira mwana gwe ekyo kye wakoze tekiriiyo. Omwana gwe watuteye yakugobya mbufumbo ye yakugamba okole empisa embi. Wabula bannaye mwana gwe nze mbadde sigala na kuwulira ddoboozi lyo ze kankubuli ate singa ntegedde nti gwakubye mbadde sigana nakwata simu. Kwegamba nze tuwambazeemu makulu okiwulira. Kwegamba tontwala nga kikulu tombalaamu ddala magezi. Nodduka buddusi ate maama ki by'oŋŋamba toyina maama by'ommaamirizaako. Awaka obadde tolya mmere. Mwanyinaze ng'okedde. Owaayi saasuze bulungi. Ate kiki? Male mwandi bubi nga mwagala omukozi ne mubaweereza ate ne mumuzza. Kiwulira? Kati nagambye okuuma ekitiibwa kyange n'erinnya nina okudda ndabe buzibu ki. Kyokka essimu yo ngikubako teriiko. Ate nange okimanyi mba neebase nesiteekako masimu bamba sawa bintu binsumbwasumbwa nga neebase. Naye obadde olina okunkubira okuntegeeza ekiriwo. Naadde njagala ojje. Lwaki mwagala okunswaza ku kyalo? Si kukuswaza. Mukyalo yaleese ebizibu byonna byonna. Banga omukazi yasinga okuleeta kkereere. Enaga mwana ayambala bubi ayina empale ez'ebituli sima yambala kundiso n'atabuka nga sina nawe nekyusiza nanga mondeetedde mukazi waka wakubiri nga nedda si mukazi wange oyo mukozi n'atabuka n'amugoba nekirungi ozze tukanye ensonga zino zikole ki ziggwe. Era omwana yanyinyonyoddemu naye obuzibu nange nabulabye era omukazi munnyonnyodde nendaba obuzibu obuliwo. Era olugoye twalukyusiza omwana mumuyina omuteekamu kye mwagala. Kiwulira? Ono mwana muto. Tujja mukwata bulungi. Mbe kyali kyamugobeza nyambala mbi. Ne kati uyo ayambadde bulungi. Naye ate erudda tomunenya. Engeri gyali omuwala omuto. Ate we yalabye n'ennyambala. Ndowooza n'afunamu okwekengera. Ndowooza n'agamba. Wano sijja kukwasaamu. Naye wadde yeekengedde kati nze sookwagala omwana oyo bw'atyo. Owaayi abakazi twekengera. Ate abasajja mwemanyi temwesigika. Sisi byangu obimanyi nabikunnyonnyola byonna naye ugamba ebyabakazi nabiwummula nasigaza omukazi ogwo omu. Naye kasita ennyambala yakyuse nze munnyonnyodde ne mugamba weeba nnyambala nga yabalemesezza gwe kennyini mumufunire engoye ze mwagala ayambale mumuteeke mummwe kye mwagala. Ne kati ono mwana muto. Nze otayambadde obi ayambadde bulungi ajja kukola tetuyinza mumugoba kati. Nina umanye ekitiibwa kye tulina ku kyalo. Omwana ono mumukwate bulungi ajja kukola. Mwana mukozi avudde mu famire ennungi eyina eddiini. Katogenda mmuzzaayo agenda kusigala okole. Mwalo kitegedde? Angone yanziza. Kale. Nsagala suwala kati mubuulizi n'amutunulako nti. Kankusabire engeri wazzeeyo wabbaawo okole empisa ennungi.
Kanti ziruze ezakugobya. Kati olina okuguma otokola empisa ennungi. Naye kezimala bikulema n'okomawo wano todde wange. Era lwange tolisala. Mpozi ngono ogenda mbasenga abo. Jojo genda. Tojja kulisala nkugambe todde wange ate ne wange toyito sikwagalayo n'akamu. Nze wange todda kubasaagala bampisaamu maaso. Gwe n'ogenda bugenzi nolowooza nti tombazeemu n'amagezi n'ompisa bw'otyo nolowooza nti siri maama wo. Nze mwana gwenkwewuunya. Obeeze empisa wazijja wa? Ez'okuyisaamu maama wa amaaso. Nze maama nga siina mpisa mbi. Nze bannange ni muntu wagonje bandi muwombeefu naye ate obago wazijja wa? Ennyabo mpulira byonna by'oŋŋamba. Sooka ndeke nkole ebyange. Mbadde na wano nga ntyaba buku bwange. Ngende nfumba akacaayi neenywere onziza mu bino. Naye beereyo ng'omanyi nti akasente olina okaweerezeko eddagala. Okimanyi nti nze ni mulwadde wa puleesa. Olina okutugulira eddagala ne kojjaawo tomwerabira. Era gw'olina otuwa. Zonna z'onooba ofunye z'oba ompa. Ate eddagala sente ozimanyi. Ezigula eddagala ozimanyi. Ezange eri eddagala lyange nange ozimanyi. Naye nga kojjaawo tomuleka mabega. Tewazeeyo wakanso mbadde nga nti wazzeeyo. Sente olina ozituweereza maama ez'eddagala ze nkugamba ezange n'eza kojjaawo ate era ng'ozikwasa nze. Ennyabo kyekyo. Naye kankusabire munnaaye empisa weddeko. Tomalira na budde nze ngenze kye nkugambye kyekyo kangende nefumbira akacaayi kange. Weeraba gwe beereyo naye omwana wange gwe watutte. Kale maama omwana ono naye ayisaayisamu maama wa amaaso. Nze ne ku byange bye mbadde nkola. Tujja mukwata mpola mpola jagenda atumanyira mpola akole bye twetaaga. Kasaba nga yakkiriza nange nzikiriza ajja kukola. Ate nze olwedde nali nakkiriza dda naye yali mukazi yali aganye. Mwanyi naze neewuunyizza. Omwana bwe yazze n'aŋŋamba ti omukazi yamugobye. Kiwulira? Neewuunyizza kizooli gwe mmanyi nga si yoona aliwo kati. Kiwulira? Luli wayimiranga ku magulu ga abiri ne weesalirawo. Naye kati mukazi yakusalirawo. Nange nadde n'okusalawo okwange naye nga gitwadde ku dduuka omukazi n'akuba nyokkeri ate nga saagala kuswala. Ne mmala gakkiriza naye nga saadde wakukkiriza. Naye kati yimira ku magulu ga abiri osalewo ng'omusajja. Nani kati nsazeewo omuwala agenda kukola ekirala ayambadde bulungi era nze omulimu nagumuwadde dda. Omulimu gwe tugweyanzizza. Ate naawe njagala obe n'empisa. We bagamba nti no olugoye tolwambala. Kiwulira? Saagala tuddeyo tuswale ku kyalo. Oswaza nze. Kiwulidde? Beera n'empisa, beera mwana muwulize, beera mukozi. Njagala okola akasenteko ate obanga okozi onzijukirenga. Nga tompisaako buyisa migaati gitwala wammwe. Kiwulira? Sijja kwerabira. Omulimu gwe bagukuwadde. Siimye nnyo. Yolese bali batya ewaka. Twatandikidde ku bya mwana. Abewaka balungi. Kuba twakedde kuddukayo. Nga tisimanyi we bali. Kyekirungi. Ndowooza mumaliriza. Tumaliriza ate waliwo omutawaana. Oyo ye namuwadde dda omulimu simulinaako buzibu ekirungi. Neyanziza nnyo anti. Kale ekirungi ennyambala ye yagikyusizza ayambadde bulungi kati. Muwala egwani? Yenze Silivia. Ye Silivia. Tewali buzibu nze omulimu nagumuwadde. Okiraba ensonga yali ntono nnyo nga tulina kukkaanya bukkaanya omwana tumugulire engoye endala ajja akole gwe n'okigaana. Nedda era si bakigaanira weera yandisigadde ayambala za bituli. Gwe tolaba nti yakyusizza? Nolwira gyalina okukyusa nga kiggwa. Nze manjagala omuntu w'otandikiddewo olina okukomekkereza yali ajja kukomekkereza mu bituli naye ekyo tukiveeko tetukirwako. Muwala ate olinda ki?
nakuwadde dde omulimu osigadde otudde yitawo otandikirewo wazze kukyala jangu ogenda ofumba ekyayi gwe munanywa n'olujja olwo luddugala oteekako kyayi ng'obwera olujja mulakanzije kale mula ayazi obiraba byali byangu nnyo naye nga taala kukkiziganya nange bannaye tasobola kukkanya nange bbaawe abeera mu kusikamu gwa ssaawa 24. abaamu ye wano wakyabeerawo abantu wano ng'obukyafu nga busukkiridde Wanje nnyabo. Wasibeera na nnyabo. Gyendi oli otya? Bulungi. Manya gwe yafunira embuto ku lujja. Yenze. Naye bannaye n'abasajja nabo bakombooza. Kati gwe nga gwe weetunuulira ddala baakwegombako. Daba wenna bw'otumira. Ye gwe bano Katonda baakoyerako ng'amaze okutonda ffe abatuukiridde. Kale bannaye gwe bw'obeera nnyama oli kaabuuyi. Daba wenna bw'otunula bijiijidde ng'embuzi ekaabira amalagala. Bane n'abasajja olumu bakisussa. N'olekawo ekiwuuta kye kisagala n'ojja ng'ogwirana ne kamukene. Nnyoko gy'ali? Gyali nnyabo. Genda omumpitire. Leka nkuyitire. Thanks for Auntie Saluni. Kale nnyabo. Wobadde eyo. Naye. Ne gunnumira mmwe. Nnyabo. Era dde nnyabo. Era dde nnyabo. Sibyo kya nno nnyabo. Gyendi. Naye mmwe temugabira ddala ku katebe. Abagenyi muyimiriza bayimirize muti. Ezo entebe zaababulira ddala oggula wadde kafoomu. Ffe twakumanyirira gwe twakumanyirira buli bw'otyo. Gyendi. Mugamba muti. Gye tuli. Bannaye mwalaba n'ebizibu by'omwana nga mwalaba. Nga mwalaba n'omuwala okumusobya. Kino nno kikwa kinene. Ate ekyo ekintu kibaako gye kiva bambi kuba tayinza kuva mu bbanga bambi n'afunira olubuto ku lujja. Era osanga oba nnyina ye yalufunirako okwo. Mumanye abazadde mwefuula nnyo mukola muli bbize temukyalina budde bw'abaana. Gaaga amakungula. Mwakungula ndowooza kyekyo kye mwasiga kye mwali mwagala. Auntie Saluni oyogera bubi. Auntie Saluni oyogera bubi. Kasa naawe oli muzadde. Ate abaana abo bwala ojja kubazaala naawe bakolebwe bwe. Ekyatuuka wange bwe kituuka ewuwo ojja kiraba Auntie Saluni. Oyogera bubi Auntie Saluni. Kyova olaba ebyokuzaala abawala ffe twabyesonyiwa. Tetulina gagwirana. Omwana n'akusala bufiizi bwo bambi. Neezaalira galenzi gange. Gana abatigomya. Kwesita olimba ate sinti ki omukolo gwonna oyagala kugwa ebintu byo byonna byakifuula nnenge. Ate byakifuula nnenge ebitya kapita. Olimba ate ntuuse n'okulowooza nkosita